Chikubi munya katunzi mwenda Success FM entiko yekula kulana. Unakuluwa lido tuline minister awebi njigirizo mchala Rosemary Sendeka. Wabuze kono rupanyuma. Tugere maso na ibuzo vya fe enyo. Hamina nyo mikwano jafe mwenda watuliriza mbala msuza nyo banange mlinyali ya mkama fe. Irane njaga lukubeba zabio nabio mtu sake ngalo. Nabio nabio muisema na damsira chine cha lockdown. Njaga lukubeba za hurubufu na njizwa wemulaze. Na haba isembizi webitalibi mua bafiri duwa baruazi. Mikwano jange mwenye namba sasira na yetu wangira ukweba za Katonda na nkubado mwaka buwata andikanga guwa kusomo zebwa njagala nyo ukweba za mkama kubanga sobodo kututambuza okutuka mchisera chinonga tuchari walamu songa atitu manyinga mubawanga manji abantu bafebanji bafude abantu bafebanji bafude bintu ebi enja uronga abana abanji mawanga genibweru abafude corona na inga fuwano miganda tetuna firu ayo motuye na corona tuwagala kuchebaliza mkama nore chobanange mbagalizo kulizo kulonji mbagalizo chisa cha Katonda. Honorable, itawo kibina ky'abasomesa ba teknolojia ya mugwanga Uganda, Chigwayo IT Teachers Association of Uganda. Balina okwemulugunya nti temwaba consideringa abasomesa b'essomo lya teknolojia. Bote bali ku government payroll. Mulinawo nteekateeka ki okuba consideringa. Okusokera ddala njagala okutegeeza bana Uganda bananga bampuliriza nti omusomesa yenna okugenda ku payroll waliwo emitendero egiyitwamu. Gavumenti esobola kukeera bukeezi ku makyana egamba nti kubanga gw'oli musomesa wa science oba gw'oli musomesa wa IT n'olwekyo ekuteeka automatically ku payroll. Ekyo tetukiinaayo mu nteekateeka za gavumenti nti abantu bagenda ku payroll automatically. Abantu bagenda ku payroll nga waliwo emitendero egiyitiddwamu gavumenti. Ngeranze then bwe malo okulanga abantu ne batekayo okusaba bwe bamalo okutekayo okusaba ne bayitibwa ne bakola interviews then ne basunsula mu aba bayisemu n'oluvannyuma bayisemu ne batende baweebwa emirimu ne batekebwa ne ku payroll banandi basabye bagezeeko nnyo okubeera nga bagumiikiriza bwe balaba wonna wali omuwatwa nga gavumenti etaddewo okulanga ngeranze ebifo batekemu okusaba. Mwatuletera esome pia ya information and communication technology nefe tuloza ati government oba ya papa anti temwali so ready kubanga waliwo amasomero gotuka nga twafunye sample mu Mukono district waliyo esomero ya government lina total population enrollment ya abana lusanvu naye nga balina only 3 functional computers. Last year Mukola Yunebo batula pepa ya computer ya senior 4 paka sawa 5 gwachiro ekimenya na amateeka ne kubanga tewali kyakola olwokubanga resources tezimala. Mulina nteekateeka ki ku nsonga eyo? Okusokera ddala njagala okukkiriza nti esomero okubeera nti obolyawo olya lyali compulsory nga baba ne bafe balisoma twagala okwebaza nti ensinga bw'ekyuka nga era bwe njagala okukkaatiriza nti ensi bw'ekyuka naffe tulina okukyuka nayo. Omulembe guno omwana waffe yenna n'abatayize engeri y'okukozesaamu ebyuma bikalimagezi kitegeeza nti ajja kubalekeddwa emabega kiwanvu. N'olwekyo y'ensonga lwaki gwe mutima gavumenti gwe yayitiramu okulanga abaana baffe basomesebwe essomo lino. Naye okusomoza tumanyiko weekuli kubanga tulina ebitundu mu ggwanga ebitalina masannyalaze oboolyawo tulina ebitundu ebyenjawulo mu ggwanga ng'abaana amasomero gaffe ago tegalina computers. Naye mpozi kye njagala okugumya bannayuganda nti as far as program ya rural electrification is concerned gavumenti etaddemu amaanyi n'obuvunaanyizibwa bungi nnyo okulaba ng'eyongera okutambuza amasannyalaze mu bitundu ebyenjawulo eby'eggwanga. Era nga tusuubira nti gavumenti ejja kufuba nnyo okulaba n'amasomero gaffe gonna gasobola okuba nga gatuukibwako enteekateeka eyo. Naye ng'ekyo kitadde ku bbali, tulina ekitongole ekya UCC, Uganda Communications Commission. Ekitongole ekyo kibadde kiwa amasomero gaffe aga gavumenti computers. Era nga we twogerera amasomero mangi agali covered agaweereddwa computers aga secondary. Tukimanyi nti of course gonna teganaggwayo. Naye nze mbadde njagala kutegeeza essomero amasomero agamu kwago of course tujagezaako nnyo nga gavumenti nga minisitule y'ebyenjigiriza okulaba nga twongera okukola mapping okulaba amasomero gaffe aga agatannafuna opportunity eyo okulaba nga nako gavumenti eyongera okuteekamu amaanyi okugateekamu. Naye mpozi n'ekira kye njagala okwongera okukkaatiriza nti we twogerera gavumenti eri mu kuzimba amasomero aga secondary USC schools. Era nga ezimu ku
kumisoso oba kubi intubia tuteka masomero gano buli somero li tuzimba kachituli zimba ngalirina fully fledged laboratory and fully fledged computer laboratory no recho enteka teke no mu US schools zonaze tuzimba enteka teke yoweli no recho jagado kubi yamba na Uganda wetu wangele nando za tuchabuza ya magombolanga makumiyabiri mukaga guka or even less agatandaba kufuna enteka teka ya kuzimba msecondary schools na wazetu andise seed schools na inga zona sofa zetu zimba chukumi mwezi suka mchukumi kumi na musanvu neze chukumi mwe kumi na tano zetu gendo zigendo kuzimbibwa nezo ezizimbibwa zonezo nezivulayo zigendo kuzimbibwa ezo zona tugenda kumakinga sure nti tuteka mu computer laboratories na recho nsubira nti mbange itali yewala ekizibu ekyo kijja kuba kisikirungi honorable nekinasemba yo abaweza ba success bandi yagadde nnyo okumanya tuli mu kasera ka COVID-19 obuka David bagamba nti gwo mukubagaana okuzaayo kitufu mpozi njagala okwongera okutegeeza bannayuganda bannanga batuuliriza nti obuka David bwawe bwababaka ba parliament yes kitufu president yawe ekiragiro nti obwo sente ezo ababaka bazizeeyo era njagala okutegeeza bannange bannawa kisomwena nti sente ezo nze ngomba karozi senine nagondera amateeka era sente nenzizaayo nyinza okubanze seteeka ku mitimbagano okulaga nti sente nzizizaayo naye bwe kibanga bakyetaaga the receipts nzirina ze nakozesa nga nzizaayo sente ezo era ne acknowledgement office of the clerk of parliament gye yakola nga bakonoleginga nga sente bazireceivinze nayo njirina so yena munayuganda oba munawakiso yeetaaga okonfaminga ekyo boka kase ekyo tayinza mutabu aba yagadde ajja kuntuukirira era ne baba bagadde nsobola okukiraga naye ng'ekyamazima kiri nti ne baba bagenze mu parliament ne babuuza nkiwa list ya parliament rumu senga kiba kyetaagisiza clerk wa parliament asobola bulungi nnyo okulambika eggwanga n'ateeka mu mawulire oboolyawo ababaka abasobola okuzzaayo sente n'abataazizzaayo.